Don't mess with your life. Kigambo kigazigaziko. Nja biddamu mbigaziye. Tosaagira ku bulamu bwo. Leka kwebaka na Tom, Dick and Harry. Even baleeta Tom, Dick and Harry naye abawala be baani? Mumpeeyo abawala basatu nabo tubagaana abalenzi. Teri kintu kitta future nga kwegadanga. Kiwandiike. Teri kintu kitta future nga kwegadanga. Abawala bakitegeera bamaze kufuna mbuto. Lw'otegeera nti bikomyawo by'obadde weewanikawanikamu byonna, kasita ofuna olubuto otandika okweraba ng'oli maama ate ng'oli jjajja, ate nga eyalukuwadde yabiganye dda, tabirinamu. Ŋambira neba nti okwegadanga kutta future. Waliwo w'oteekwa okwegadangira ne muteekwa n'okuteesa ne mugamba nti kati mwana nti mwana. Naye weegadanga bwegadanzi bbira mupango. Abalala mulowooza nti mulina obupiira, tebulina mugaso n'ogu, kubanga ffe abababuulira tubagamba butakola kibi. Osobola okwambala akapiira okwewala siriimu, naye onooyambala akapiira ki okwewala Katonda okulaba nti okola ekibi? You can have safe sex as you assume, but how will you have safe sinning? Don't mess with your life. Abaana bayingira university, bayingira institutions, neyeyisanga abalala bonna balaba eyo bojja nti bonna baba kuzaala nabo. Kati bw'oba ofuluma university n'ogenda bakebera omusaayi, ate ogenda otidde kono ogwogiwanise wayingira omusaayi mulamu naye kati okyagwekakasa. You messed with life. Obulamu ne bw'oba ogenda kufa mu sekendi eddako, bukwate bulungi. Ya Katonda bw'akuwa omukisa n'ofuna ofiisi ng'oli muto, obanga amaanyi okyagalina, tokozesa mubiri gwo bubi. Abawala nga baze ofuna emirimu, bawe emirimu nga tobasaba sexy. Don't mess with your life. Actually, kati njogera n'abayivu n'abatali bayivu, naye bwe njogera ekirungi njogera Luganda. Buli ky'omanyi nga kyandikujjawo ng'emyaka gyo teginnaggwa, tokyenyigiramu. Kola byonna ebisobola okutaasa ku bulamu bwo owangaaleko.